Kitalo nyo, kitalo dala muna mateka kubidua eriasi mubukambwe obwe kitalo. Abano habitima, bamulese bamuse bambi, ebipya bizuse. Yona jyosinzi denkubuza ko webale nyo, webaledela kuwa wano gubele mpika rika zafezo mzinzi rezo mugundo. Kola chama nyinyo, kugamba gena kumitimba gano jafejo na www.kampala media tv, Facebook, TikTok, Instagram, ne mitimba gano tuyongi lukukwa lilo kufeta jyosinzi de mwana wa mama, mwana wa tata. Maulida agali woka akati wetu jide kumpewa nsobolo kuvayo ni mkakasanti sima lunji iade. Bamo kuata mundu obaba na bachara chimpade ubakubie. Musajja mukulu munnamateeka ng'ono ye Mukisa Roni atemeza mu jobu kulu ana mwetano basebo ne banyabo ne bamusindirira ebyasi ebimujje mu bulamu bwensi eno. Munnamateeka ono atiddwa kakati omugenzi. Abadde akola ku kyosobola okuyita IPC Advocates ku Namanda Plaza mu kibuga eky'e Kampala. Era basebo ne banyabo okusinziira ku mawulire ge tufuna okuva mu nsonda ennekusifu. Omwogezi wa poliisi e Kampala n'emiriraano amyuka ng'ono ye Ruka Wesigire ategeeza nti enjege eno yavaddewo mu kiro kya nnaku z'omwezi nga 3 mu Meeyo ono gwe tuwunzika 2023 ku ssaawa 5 ez'ekiro. Mwakiti kubirongo mkatundu akendeje mutundutundu elia machindye saba gabo. Musajja mukulu ono abadde avuga emmotokaye eyekika echa Subaru ngebadde ya bulu eriku namba UBJ not not mukaga K. Era basebo ne banyabo yabadde asembirira wankachi wa geti ye bano bamukwata mundu ne babanga bamusindirira ebyasi ebyamujje mu bulamu bwensi eno. Okusinzira kubera biddeko nagabwe wetuli ku ground katikati bategeza nti barabye ono mukwata mundu nga amusindirira ebyasi emirundi ejiwera bwate bwe yarabye nga tabimunoze bulungi nakomawo namungerera ddalo kakasanga afiride ddala. Era basebo ne banyabo ono nabukira boda boda yabadde mulindiridde bwe batyo ebeyongerayo. Jukira nti kino kizeewo ng'eggwanga likyali mu njego olw'okufiirwa abantu abaweranga babakubye masasi nga babakubye ebyasi ebyasooka ne minista Charis Okero Engola yakubibwa bodyguard we no yali aitibwa Sabiti Wilson Sabiti naye oluvannyuma ne yejja mu bulamu bw'ensi eno. Wano ne baddako broga owamanyi Yisima Oraxes ng'ono na kati akyali ku mimwa gy'abantu ekyanja. Wano waddako SP Ivan Wabwire eyakuba Manerenda Kuraj Chambers amanyikiddwa nga Uta mu bandari munansi okuva mu gwanga erya Buyindi. Era ennaku ezaayitako omusirikale n'akubba munne awo mu bitundu ebyawandegeya nga kaakati obunkenke bw'amaanyi bwe tuwogera wakati okukosesa emmundu wano munda mu ggwanga erya Uganda. Ensonga lwekitobe ziri of course ffe twabakanyidde okuba nga twongera okukolera okufeffeta okw'omuzinzi yonna gy'osinzidde mwana wa mama mwana wa tata. Kola ekintu kimu, subscribe nga sharing nga commenting ng'osigale ng'ogoberera emitimbagano gyaffe gyonna tukolera okufeffeta yonna gy'osinzidde. Yenze Semaganda Moses Sobra Kampala Media TV yonna gy'osinzidde.